Mkulu Mathias Walukaga era mkwano gomugenzi katuse obubaka bw'okusase. Abooluganda omukama mungi, ekiseera kyonna kitalo nnyo nabange kitalo nnyo nsasira ab'enju ya muganda wange Kato Lubwama. Po Kato Lubwama nze okuvala yamanyira nti mama wange yali yeddira mpindi n'atandika okumpita muganda wange. Emyaka mingi emabega nga mukama wange omaka gwe yafiira mu Livingston Kasozi bali gwakyenda mu musanvu nga tuli baana bato nnyo, simanyi oba wano waliwo kyenda mu musanvu yali yazaalibwa. Omwaka ogwo kyenda mu musanvu bangeyo twali bato ba 17. Naimba oluyimba akanyambala ku Pride Theatre nga bakayimbira bagasse Livingston Kasozi, Poka Fero ne Amani Basubi. Ennyimba oluyimba lwakanyambala mama kiina yajulira buyawuli. Kakati n'agamba nti ogera okuyimba kaana gogera kuyimbira ddala nnyo, ekizibu omulabe oyagala nnyo nnyo ka Fero otatamire nga kasajja yange. Ye Kato bantu yali akola ki? Nakuulira kituufu era nange saakombera ddala ku mwenge olw'ekigambo kyali yakanaakasiro kayimbi nnyo ne bintu bikatawaanako lwa kutamiira nemanyiokukubira kutawaanya nebikola ki nenkyesonyiwa najja nga ku bati valaawo nga bankojyo nipo tebamanyanga kyendeese naye nga Kato Lubwama nga nzize okusaba ssente nyembeere ntwalaganya osula mwayiseyo mugala sasa nyimuzenyeneesikyalo nasibiroza ngalaabaga mwakaejerera kiwamu naye nga yafuna mwana wa bamama baffe bampindi nga nzija n'ampa ssente. So emabegakaawo naye yafunamu okutaataaganamu okwanda nafuuka mubaka palamenti ate ngaolwo nange nninga inamu obutonotono inamu obuswazi ngayotera ku baba rosi wali ku Lubanga Road nga nina akamotoka kange kambaka tu ng'ate ntalina mmotoka kati nga lwe lwamala okunaku ayina okunkubira essimu oba ndirunda wagwa n'ensiya ne muvuga ne muleeta wano okumala kumpi omwaka nga munamba na muleeta wano era abadde akola ebintu bingi nnyo byabadde abeera ku social media mwana wa nuupu yangamba gw'oli maama sijja kuvuma ate olumu gwonnemesa n'okuvuma wa nuupu kubanga bano waliyo muganda wange kye kinnemesa okuvuma mwana nuupu naye nja kuvuma mwana wa nuupu. So nasembye okwogera naye nabampa brief ennaku ssatu emabega nabadde nkola vidiyo awerungujya nagibaliza bagiyita lubaala aluma nemugamba ngenda kuteeka mu vidiyo ngamba ogenda okunteeka woogera watya nemugamba pimpu nemugamba nzirusako mbanja byabufuzi nama lubaala ata nabaluma nangamba ayagala kunteeka wula kuba nze nina lubaala ekiki nemugamba kwoyina abasawo nagamba nti nkawo negenda kuvumira emyezi egi genda kuvumira emeka so kati nebasekera okusaawa ntaana nti omufundikire ezekiro kisobola ekiteeka kuseerenti mubadde bukyakumajja ku CBS kaliisoliiso yampulira abe agamba nti bannange buli omukyali awaali badde olya wakati Kato Lubwama takyakola ki? Nga kisinga bakuulireko kikino ngenziruka mangu nnyo social media ekifaananyi kisoose nga kya Kato Lubwama kuliko RIP. So kimpuyoolaza abadde muganda wange nnyo ate era Kato yabadde omuntu nga tali serious omanyi obulamu bukalubira nnyo abantu abaa bali serious bana bokalwa nga agenze n'agamba wano nti yava mu palamenti n'asigala mu bulamu bukola ki lwakuba nti ye abadde ali serious bana abasuubiza abantu mumpa obululu ngende nsimba eddwaliro mpa obululu nsimba erisimbuliza emitima obulamu bakalubira Kato yabagamba nti mumpe ngende
Any fake media.